omuyimbi King Saha alwanaganye munange n'akaboxi akasente munange mwabadde ateekedde munange ate obuwala nabwe walinga asevinga mugana wange gwe alaba Jaminat Yugi ate nga n'omuyimbi Spice Diana wuuno munange ali mu kubaagaliza munange ate wali alina obubaka ate obw'enjawulo esaidi eno ngenda kubeera nga munange nga kutandisa ne Spice Diana munange ate twabe ate obubaka buno bwabadde ategeeza wali munange ate obwa Christmas. Hey, what's up everybody? It's Spice Diana for you. 22-bet baby. And to all the 22-bet players, I want to wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Keep it 22-bet baby. Musibaka papulako cause it's a 22-bet because we always pay. Fixing up you know what I mean? 22-bet baby. Merry Christmas and a Happy New Year. Kakali saidi yo nga nfuddeyo munange jjukira nti nkutegeezezza omuyimbi King Saha engeri gy'abadde agoyingamuko crazy munange n'akaboxi ka ssente ako nga bw'okalaba muganda wange gwe alaba Jaminat Yugi no abadde ali mu kamenya naye alwanaganye nako munange ate wali nga munange nga wolaba mu katambi ako. Omwaka nagugwako batumenya banka zaffe era wenjogerera kati banka yange egenda mu ntandaalo tugalewo omwaka fiiti yamaani. Omanyi omwaka guba muwanvu oba ne banka yo oteekamu 100, 200, 3, 4, 5 nze yange era abiri mu nnyalo ngenda ogikola ki ogimenya ngenda gaba ku ssente. Akatambi kano katwedinze nnyo ate wali ku mikutu egy'enjawulo kosate naddala nga TikTok muganda wange gwe alaba Jaminat Yugi make sure nti no subscribinga wobeera nga tonnaba ngenda kubeera nga nkomawo ate nezi update endala mu maaso eyo make sure nti no subscribinga wobeera nga tonnaba bwekiti ngenda okukiringa akutte mu ssente ye kalowoozo kagende eri omuvubuka yenna ali eyo